olwatuuka nga wabaawo omusajja nga wasa mukazi we nga bazaala omwana waabwe yali omulungi kaalaala. Ku kyalo kwe baabeeranga kwaliko omusambwa nga guli mu kinyonyi ekyasenga ku luzzi nga tekikkiriza bantu kujja mazzi ku luzzi olwo anti buli eyagendangayo okukima amazzi ng'ensuwa emwatikako bwe yakyukanga okulaba ekinyonyi ekyo. Ebiseera tebyalwanga Nalulungi eyazaalibwa akula. Wabula taata w'omwana omulungi oyo yasalawo okuwa abasajja abajjanga okwogereza muwala we ekigezo. Omusajja oyo yagamba nga abasajja abajjanga okuwasa muwala we nti bamale kuleeta mazzi okuva ku luzzi olwo olwaliko ekinyonyi. Kyanaagatuusa yajja okuwasa muwala we. Buli musajja eyajjanga bwe baamutumanga amazzi ng'agenda n'okusekaaseka. Kyokka bwe yatuukanga n'asena amazzi yabanga yaakageetikka ng'awulira ekinyonyi ekiyimba. Tise musajja agenda kaleba ndabira balyekeeyo kaleba nti ekinyonyi kiri ku luzzi kaleba kyambadde ensimbi kaleba ensimbi n'obutiiti kaleba kyo. Kyoki kaleba kyuka nondeba kaleba. Bwe yakyukanga okulaba ayimba ng'ensuwa egwanga eyatika eka yazzangayo bibajjo. Kino kyatuuka ku basajja bangi omuwala omubalagavu n'abalema. Lumu wajja akakookolo nako nga kazze kwewangulira ku mwana muwala ono omubalagavu. Abaali ewaka olwawulira kino ne batumbuka ne baseka kyokka nga akakookolo kamalirivu kaagala kuwasa mwana muwala. Baakawa ensuwa ne bakagamba kagende kakima amazzi. Bwe kaatuuka ku luzzi ne katutubika ensuwa era bwe yajjula ne kagyetikka. Naye kabaka akatandika okutambula ekinyonyi ekyali ku muti ne kitandika okuyimba. Tise musajja agenda kaleba ndabira balyekeeyo kaleba nti ekinyonyi kiri ku luzzi kaleba kyambadde ensimbi kaleba ensimbi n'obutiiti kaleba kyo. Kyoki kaleba kyuka nondeba kaleba. Akakookolo wadde kaawulira naye tekaatunula mabega wabula kaatambula mukungujjo. Ekinyonyi kyakanda kuyimba ng'akakookolo katambula butambuzi bwe kati kaatuusa amazzi ne bakawa omuwala. Naye kakatwala mugole waako eyagenda akaaba nange ne nkomawo kuno. Munnange okwagala okumanya ennyo ebyo by'osanze mu kkubo ng'olina ebirubirwa by'oliko oba by'ogoba ebiseera ebisinga kyandikuviirako obutatuukiriza oba obutatuuka ku birubirirwa byo. So nno ng'ebimu ku ebyo by'oyagala okumanya ennyo gyandiba egimu ku miziziko oba emitego gy'omulabe egiyinza okkuviirako okulemererwa ekiruubirirwa kyo. Singa akakookolo kaava ku kiruubirirwa ekyali kikatutte ku luzzi olwo nako ne kabanga abasajja bali abaalema okutuusa amazzi olw'okwagala okumanya ekinyonyi ekyali kiyimba. Eby'okutwala mwana muwala Nalulungi okumuwasa nako kaali bifuuye mu ng'ombe. Kale olw'okubako kaatunuulira ekyo ekyakatwala ku luzzi eky'okusena amazzi n'okugatuusa ewaabwe w'omuwala omutego era omuziziko gw'omusambwa kaasobola okugubuuka. Era bwe katoneke wangulira mwana muwala Nalulungi. Munnange nange awo we nalabira nkwagaliza birungi byereere akuume Ssebintu. Tuliko mpendagala kujjanga n'emulya banenye mpereko walumbe mubi kujjanga n'emulya sirimba bannange tuliko mpendagala bamanda mu ntebyomuwala kujjanga n'emulya bakuwe ekyoyagala tuliko mpendagala.